Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako olwaleero tugende tutunuulire emiti gino giri emiti etaano. Emiti gino si mirungi kugiggyako nku naddala enku ezo ng'ogenda zikozesa ku kyoto naddala ebyoto ebyo eby'enjawulo. Ebyoto ebyo byenjogerako nga bigenda kukozesebwa tugeze muyinza okuba mugenze mu kyalo mugenda kumanyagana ne mwagala mukumekokko ku kyoto ebweru mutuulekokko mubeere nga mukkaanya nga mwerumalumamuko ku nsonga ez'enjawulo. Kati ekyoto ekyo kye mubeera mukumye akadde ako si kirungi kuteeka mu nku zino zengenda okubeera nga mbabuulira oba emiti gino gyengenda okubeera nga mbabuulira. Abantu bangi mumanyi okukuma ku byoto nga mugenzeeko mu byalo nga mwagala mutuulekokko ewamu mubeeko ensonga ze mwerumalumamuko nga bwe mukimanyi nti ebika ebisinga oba ennyumba ezisinga oba famire ezisinga tezikwatagana, buli omu ali bibye. N'olwekyo kikulu nnyo mbeere nga mbabuulira emiti gino oba enku zino temulina zikozesa ku byoto ebyo bye mubeera mugenda okukuma. Mulimu n'ebyoto ebikumibwa okugeza oyinza okuba ogenda kuyingira nnyumba noyagala osooke okume ku kyoto ekyo ekikumibwa mu nnyumba eyo nga tonnagiyingira. Kati ekyoto ekyo ky'obeera okumye mu nnyumba eyo kikulu nnyo, mulimu enku z'otalina kukozesa kuteekamu ekyo ekyoto. Kwegamba singa mufuna ekirowoozo kyonna oli n'agamba nti bannange tukume ku kyoto awo tubeere nga tutuulako awo twogereyogeremuko ku nsonga zaffe ez'ekika oba eza famire, kikulu nnyo enku zino mubeere nga temuzikozesa oba emiti gino mubeere nga temugikozesa. Zengenda okubeera nga mbabuulira. Omuti ogusooka waliwo omuti oguyitibwa omuzikiza. Abangi mumanyi nga muzikiza. Kati omuti ogwo guva ku muzikiza oba akati akava ku muzikiza si kalungi kateeka mu kyoto ekyo kye mubeera mukumye ewaka. Ekirala waliwo omuti gwe bayita ekifabakazi, n'ekifabakazi tebakiteeka mu kyoto ekyo ekikumiddwa ewaka nga mugenda kuŋŋaanirako mubeere nga mwerumaluma mu nsonga ez'enjawulo. Ekifabakazi toteekeddwa kiteeka mu kyoto ekyo. Omusasa n'omusasa gwennyini nagwo si mulungi guteeka mu kyoto ekyo ekikumiddwa ab'ewaka oba famire oba ab'ennyumba nga mugenda kubeera nga mutuula ku kyoto ekyo mubeere nga mwegeyageyamu mu nsonga ezibaleetera okubeera nga mwawukana. Lwaki gundi takwatagana na gundi? Kweganga mwagala okubeera nga mudda wamu mudde mubeere nga mukwatagana. Singa mukuma ekyoto ekyo ne mukituulako, omuti oba oluku oluyitibwa omusasa si lulungi dukozesa mu kyoto ekyo. Kino kye mubeerako ate omuti guno guyinza okubaleetera okusaasaana obusaasaanyi. N'olwekyo omusasa si mulungi guteeka mu kyoto ekyo. Oluku olulala oba omuti omulala olukandwa, n'olukandwa lwennyini nalwo si lulungi era nalwo kye kimu. Embeera gye mulimu jjukira mubeera mu kwekumaakuma mubeere nga mudda wamu mubeere nga mukwatagana mubeere nga mussa kimu. Kati ate bw'oteeka olukandwa mu kyoto ekyo kye mutuddeko kiba kyangu nnyo okubeera ng'emirembe gyammwe giggwaawo nga gikanduka. N'olwekyo buli wemukuma ekyoto ekyo kye mugenda okutuulako awamu ng'ab'ennyumba, olukandwa temuluteekamu oba oluku oluvudde ku lukandwa temuluteeka mu kyoto ekyo. Wamu n'ejjirikiti. Ejjirikiti lino ddyo limanyikiddwa ku terifumba na mmere n'obeera ng'oli omu bw'oti tofumbisa jjirikiti. Ejjirikiti si ddungi kulifumbisa mmere ate era ejjirikiti si ddungi kuliteeka mu kyoto ekyo kye mbadde njogerako. Kyekyo kyenjagadde okubeera nga mbabuulira mubeere nga mumanya enku ezo si nnungi zikozesa ku byoto ebyo eby'enjawulo. Mufube okulaba nga temuziteekamu, kijja kubeera ddala kirungi nnyo. Kambayo WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okukunnyonnyola ku nsonga eyo. WhatsApp namba yange eri 0778734 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi. Mweraba.